Na Uganda tugenda mu protestive vote. Tugenda mu protestive vote. Oshitegere ekintu ekyo. Protestive vote, democracy ne human rights wezetomerera mweyo event. Oshitegera. Protestive vote is an event. Democracy ne human rights wezisinkanira. Two events zituuka ku mulundi gumu. Zitya tuina voting as an event egwa mu democracy. Wabula tuina n'ekintu kye bayita protest as an event egwa mu human. Kati olunaku okuva n'olunaku olwaleero ngenda kufaafaagana n'omuntu yenna addamu okwogera ku munna Uganda, especially ng'oli ku kyeyo. Gwagamba nti munna Uganda tali ready for change, tali ready for new Uganda. You don't know what you're talking about. Tochimanyi. Otherwise, towetegereza biki ebigenda maaso. You are not a revolutionary driven. Lwaki? Munna Uganda tugenda mu protestive vote. Tugenda mu protestive vote. Oshitegere ekintu ekyo. Protestive vote, democracy ne human rights wezetomerera mweyo event. Oshitegera. Protestive vote is an event. Democracy ne human rights wezisinkanira. Two events zituuka ku mulundi gumu. Zitya tuina voting as an event egwa mu democracy. Wabula tuina n'ekintu kye bayita protest as an event egwa mu human right. Oshitegera oyo sparking point. Bujja bebuuza sparka eno revolution eriddawa. Oshitegera ekintu ekyo wetugenda. Era fena abawoza nti no bannange sparka muna Uganda lwaki tosituka awo. Essaawa eno muzimbe eggaali, mobilize, organize, tugenda mu protestive vote. Lwaki ngamba ngenda kufaafaagana n'omuntu addamu okwogera ku munna Uganda ntali ready for change. Tomanyi kikyoyogerako, otherwise revolution eno togigoberera. Kubanga nakugamba revolution ene ine ebintu bibiri. It has a revolution within a revolution. Oshitegera ine ebintu bibiri. Eina events ne policies. Wembanga ndi mu foreign policy mba njogera ku policies. Wabula wenzija mu domestic mbera njogera ku events. Oba mba njogera ku individuals. Oshitegera. Kakati waliwo event eyaweddeko emabegaawo. Nenge egwa mu kintu kyennyini kye tulimu ekya protestive vote. Bachita boycott. Mwakoze ekintu kye bayita boycott protestive vote. Mubutamanya. Munna Uganda yakoze ekintu kye bayita protestive vote. Era nensaba president wange. Wagamba tugenda kozesa ekintu kye bayita sweeping protestive vote. Eno tugikyuse erinnya. Tugitume boycott and sweeping NRM Tonja Samira. Wetuba tugiyita. Boycott and sweeping protestive vote NRM Tonja Samira. Webagiyita. Munna Uganda yakoze ekintu kye bayita boycott protestive vote. Abanna Uganda kino kyengamba ono Museveni ngatunulanga wajjayo. Njagala mutunuliyo yabadde line yabadde efaanana ogiraba. Njagala kakati NRM etuwe ku copies ezavudde mu byokulonda byayo. Kwa abadde balonda LCs ku byalo kati njagala batuwe kyalo ku kyalo. Kwa otunula kugundiza bwe video zaabwe byavudde mu kulonda kwabwe. Olaba just ne bagamba kati kine kyalo kino kyalonze kine kyalo bwe kiti kyalonze. Teri bantu. Abantu bazize event ya NRM eyo boycott protestive vote. Eri applicable kati. Najja nti nayo tusobola ojja applyinga. Ate nakyo kiba kitugattako mileage. Okitegeera? Kubanga nakugamba muna Uganda oyina okwetegereza ennyo gundi zino wezitambula. Ebintu bino ebibiri we bitambula. Then agenda kubeera revolutionary driven. Kwanze nabagambye teri yakyogeddeko naye nze nabadde nkyakyetegereza nnyo. Kyagenze kitya ku byalo. Research yange nayo gye nkoze. Okulonda kwa NRM tekwabaddeyo wabadde selection. Nekwerimbalimba nga bakwata abantu ne bateekaawo ne bakuba obufaananyi. Mu bano bali mu kulwana essembabule. Bano bali eno. Njagala batulage ebyavudde mu kulonda ku byalo byonna ng'abantu bali mulayiniza NRM. Babyatuleetere. Batugaba balina register y'abantu miliyoni 2. Yes, tukkiriza balina miliyoni 2. Njagala batuleetere miliyoni 2 ezo nga ziri mu kulonda abakulembeze b'oku byalo. Babaleete. Muna Uganda kyoyagala okimanyi. Kakati ngenda kupikira foreign policy mugenda kutya like never before. Kuba nange mwazizizaamu amaanyi. Kakati njagala ngenda kulabisa Museveni. Enkya tutandika na bigambo bya Donald Trump ng'abagamba agenda okuba omukyayina yonna gyali amugyeyo. We tutandikira ekyo kye bayita protestive vote. Tugenda kuzira events zonna. Nabagamba protestive vote eno si ya 2026. Oluguudo lwatandika ng'ennaku z'omwezi ameka 2.
kakati Munauganda obanga olese no protest vote empye yokuzira then one way to sweepinga kigenda tukolera. That is an additional advantage. Chemugamba ero NRM yabade teina sente zegaba ku byalo abantu nga tebazze. Chairman atunulanga wajjayo ali disappointed kubanga amanye ekijja akimanyi yonna gye mulabye His Excellency Kyagulanyi agenda mu ba Democrats bonna basisinkanye bagenda kubeera mu kalulu ka Uganda nkiddamu ba Democrats bonna gye babadde bali gyabadde nga agenda mwe bali mu kago gwa Uganda era akalulu bagenda kabaamu directly and indirect. Waliwo abamu abagenda okabeera mu direct n'abalala bagenda kabeera mu indirect nga bo just balinze afugume bamulage fire. Oshegera bo bagenda kuba balindidde bulindirizi afugume Munauganda osituke bamulage fire. Protest vote lubeera lutalo just lwakuba abamu baki tebaki lubeera lutalo. Protest Munauganda olina okusituka womala okusituka Museveni amanyi consequence azimanyi ekyatuka ku Libya. Bwano ba Democrats ne ba communists nabo babeera balinze yensonga wacha abadde akweta Ibrahim Traore mwamulabanga agenda akola binene gine emikago osimanyi Russia alese namu alese BRICS alese ami naye ekintu kino okukola senga abeera ne numbers kati already yaswadde dda mu kalulu tekajjumbiddwa kati akafa agenda kuyiwa amaje naye nabagambye tulina okumanya tuli mu kulwanagana na system. We have to overpower everything. Kyonna kyaleeta tuki overpoweringa tugenda kulwanagana n'amaje gano senga agayingiza mu kalulu tujja biiraawo era agaleete nga akimanyi nti akalulu tekalina kubaamu maje. Si biri bye yatukola mu 2021 tugenda mu kalulu k'abavubuka kana akalulu k'abavubuka kakuba MPs aba bana senga aleeta amaje ge n'atuleetako oluvenge wano be bakola mu babbira ba NRM nga ne mukulonda kwa LC1 tebabaddeyo olwo lutalo tufa nabo teri wano kucyankalanya kalulu bino kino kimutwe kino simanyi bakita kyani kino nelinya lyakyo ntiyabide kimukaako kino biri kyakola kino kitaddeko enkofiira ya people power wabula kibbira ba NRM. Awo tugenda kufaafagana n'omuntu teri muntu akwata mu kalulu kafe okuva ku LC1 akabavubuka ke tugendamu okuva kalulu k'abavubuka teri akwata kalulu kafe eno training we batucyankalanyiza we gwakira nomination batulemesa candidate wafe okunominatinga we gwakira okitegeera senga batulemesa campaigninga we gwakira senga tugenda ne tulonda ne bajja ku polling station okyankalanyanga gwaka teri kwata mu kalulu okitegeera ekintu ekyo tuwe tumala okkebalira tugenda kagoberera njogera kali akanene olwo kanene tumaze okuza tuba defeatinga kati we tutuuka kali nga baagala okakyanga wano ku polling station gwakiraawo nga gwaka teri kwata mu kalulu okitegeera senga balangirira ebikyamu nga tulina result entuufu we gwakira teri wono musajja kutuzanyisa naye nkugambye ekintu ekiri special mweno protest vote nti ba Democrats bonna babeera bulindaala wabula ne ba communists ate nabo babeera bulindaala naye omuntu asinga numbers then bano be bali actinga oshegere ekintu ekyo ba Democrats kati balinze protest vote era bali steady ekiddirira okwenganga okujja okutaasa ba Democrats bannaabwe okitegeera ba Democrats bannaabwe wabula senga kibeeranga mu Niger oba Mali oba Burkina Faso amaje ne gatekinga over Munauganda n'otasituka kwekalakasa against amaje kati ate bano ba communist babeera bawangudde naye anaawangula nga bibi banange BRICS nga bibi tujja nze wange bibeerawo basirise TV za Uganda tezibi bagamba naye nzija ngenda gabawa India yalumbye Pakistan nemukuba we yamukubye Pakistan yasoko kuba India ne India nemuddiza we yamukubye India China ne Russia begase kusaidiza Pakistan bakube India. America yo egambye nti India kanzije nkutaase naye nga jukira India member wa BRICS bamwefuulidde tujja gogonja gabawa tukyajja so mbadde nkya kugamba ti mu protest vote ba Democrats babeera balinze utegeera babeera balinze gwe Democrat munnaabwe obawe sigino ogenda jiba wota kusituka nti wuna baka lwaganye mujje kati tumusindike na force nkugambye mu first stage tubadde tuzimba alliance waliwo ba Democrats abagenda okujja mu kalulukano direct Bungereza ajanga colonial master eyateeka akalulukano ayina okubeerawo nti kagobererwa bulungi kyekyatwala mu House of Lords okitegeera ekintu ekyo USA eyina okubeerawo kalulukano yefanda wako
alina okubeerawo. Then ne ba Democrats abalala bagenda kuba batayiza bbali nga bagamba okay kakwate mugwake. Eyo gye bayita protest vote. Yensonga lwaki chairman atunulanga ekikami tamanyi kiddako, takimanyi naye nga ali mu kutya, ali mu fear. Okitegeera ekintu ekyo, ali mu fear. So mwana wa mama eno bagita boycott and sweeping protest vote NRM Tonja Samira we bakayita tu boycotting ebyawe byonna byonna bebaleeta tutijise ebyaffe tujja kuba ena. Kati olunako okuva n'olunako olwaleero ngenda kufaafagana n'omuntu yenna addamu okwogera ku munna Uganda, especially ng'oli ku kyeyo. Gwagamba nti munna Uganda tali ready for change, tali ready for new Uganda. You don't know what you're talking about. Tochimanyi. Otherwise, towetegereza biki ebigenda maaso. You are not a revolutionary driven. Lwaki? Munna Uganda tugenda mu protest vote. Tugenda mu protest vote. Okitegeera ekintu ekyo. Protest vote. Democracy ne human rights wezeetomerera mweyo event. Okitegeera. Protest vote is an event. Democracy ne human rights wezisinkanira. Two events zituukawo ku mulundi gumu. Zitya tuina voting as an event egwa mu democracy. Wabula tuina n'ekintu kye bayita protest as an event egwa mu human rights. Okitegeera eyo sparking point. Bujja bebuuza sparka eno revolution eriddawa. Okitegeera ekintu ekyo we tugenda. Era fena abawoza nti no bannange sparka muna Uganda lwaki tosituka awo essaawa eno muzimbe eggaali mobilize organize tugenda mu protest vote. Lwaki ngamba ngenda kufaafagana n'omuntu addamu okwogera ku munna Uganda ntali ready for change. Tomanyi kiki oyogerako, otherwise revolution eno togigoberera. Kubanga nakugamba revolution eno eyina ebintu bibiri. It has a revolution within a revolution. Okitegeera eyina ebintu bibiri. Eyina events ne policies. Wembanga ndi mu foreign policy mba njogerera ku policies. Wabula wenzija mu domestic mbeera njogera ku events. Oba mba njogera ku individuals. Okitegeera. Kakati waliwo event eyaweddeko emabegaawo naye ng'egwa mu kintu kyennyini kye tulimu ekya protest vote. Bakiyita boycott. Mwakoze ekintu kye bayita boycott protest vote. Mubutamanya. Munna Uganda yakoze ekintu kye bayita protest vote. Era nensaba president wange wagamba tugenda kukozesa ekintu kye bayita sweeping protest vote. Eno tugikyuse erinnya tugitume boycott and sweeping NRM Tonja Samira we tuba tugiyita. Boycott and sweeping protest vote NRM Tonja Samira we bagiyita. Munna Uganda yakoze ekintu kye bayita boycott protest vote. Abanna Uganda kino kye ngamba ono Museveni ng'atunulanga wajjayo. Njagala mutunuliwe yabadde line yabadde efaanana ogiraba. Njagala kakati NRM etuwe ku copies ezavudde mu byokulonda byayo. Kwa abadde balonda LCs ku byalo kati njagala batuwe kyalo ku kyalo. Kwa otunula kugundiza bwe video zaabwe byavudde mu kulonda kwabwe. Olaba just ne bagamba kati kino ekyalo kino kyalonze kino ekyalo bwe kiti kyalonze. Teri bantu. Abantu bazize event ya NRM eyo boycott protest vote. Eri applicable kati. Najja nti nayo tusobola ojja applyinga. Ate nakyo kiba kitugattako mileage. Okitegeera? Kubanga nakugamba muna Uganda oyina okwetegereza ennyo gundi zino we zitambula. Ebintu bino ebibiri we bitambula. Then agenda kubeera revolution driven. Kwanze nabagambye teri yakyogeddeko naye nabadde nkyakyetegereza nnyo. Kyagenze kitya ku byalo. Research yange nayo gye nkoze. Okulonda kwa NRM tekwabaddeyo. Wabadde selection. Nakwerimba nga bakwata abantu ne bateekaawo ne bakuba obufaananyi mu bano bali mu kulwana essembabule bano bali eno njagala batulage byavudde mu kulonda ku byalo byonna ng'abantu bali mu layini za NRM babyatuleetere baatugaba balina register y'abantu miliyoni 2. Yes tukkiriza balina miliyoni 2. Njagala batuleetere miliyoni 2 ezo nga ziri mu kulonda abakulembeze b'oku byalo babaleete. Muna Uganda kyoyagala okimanyi. Kakati ngenda kupikira foreign policy mugenda kutya like never before. Kuba nange mwazizizaamu amaanyi. Kakati njagala ngenda kulabisa Museveni. Enkya tutandika na bigambo bya Donald Trump ng'abagamba agenda okuba omukyali nayo yonna gy'ali amugyeyo. We tutandikira ekyo kye bayita protest vote. Tugenda kuzira events zonna. Nabagamba protest vote eno si ya 2026. Oluguudo lwatandika ng'ennaku z'omwezi ameka
abiri kakati munaigana obango olese no protest vote empye ey'okuzira then wano wetu sweepinga kigenda tukolera that is an additional advantage kyemugamba ero NRM yabadde terina sente zegaba ku byalo abantu nga tebazze chairman atunulanga wajjayo ali disappointed kubanga amanyi ekijja akimanyi yonna gye mulabye his excellence Kyagulanyi agenda mu bademocrats bonna basisinkanye bagenda kubeera mu kalulu ka Uganda nkiddamu bademocrats bonna gye babadde bali gyabadde nga agenda mwe bali mu kago gwa Uganda era akalulu bagenda kabaamu directly and indirect waliwo abamu abagenda okabeera mu direct n'abalala bagenda kabeera mu indirect nga bo just balinze afugume bamulage fire oshegera bo bagenda kuba balindiridde bulindirizi afugume muna Uganda osituke bamulage fire protest vote lubeera lutalo just lwakuba abamu tebaki lubeera lutalo protest muna Uganda olina okusituka womala okusituka Museveni amanyi consequence azimanyi ekyatuka ku Libya wano ba democrats ne ba communists nabo babeera balinze yensonga wachi abadde akuleta Ibrahim Traore mwamulabanga agenda akola binene gine emikago simanyi Russia alese namu alese BRICS alese ami naye ekintu kino okukola senga abeera ne numbers kati already yaswadde dda mu kalulu tekajjumbiddwa kati akafa agenda kuyiwa amagye naye nabagambye tulina okumanya tuli mu kulwanagana na system we have to overpower everything kyonna kyaleeta tuki overpoweringa tugenda kulwanagana n'amagye gano senga agayingiza mu kalulu tujja biiraawo era agaleete nga akimanyi nti akalulu tekalina kubaamu magye si biri bye yatukola mu 2021 tugenda mu kalulu k'abavubuka kana akalulu k'abavubuka kakuba MPs aba bana senga aleeta amagye ge n'atuleetako oluvenge wano bebakola mu babbira ba NRM nga ne mukulonda kwa LC1 tebabaddeyo olwo lutalo tufa nabo teri wano kucyankalanya kalulu bino kino kimutwe kino simanyi bakita kyani kino nerinnya lyakyo nti kimukaaku kino biri kyakola kino kitaddeko enkofiira ya people power wabula kibbira ba NRM awo tugenda kufaafagana n'omuntu teri muntu akwata mu kalulu kafe okuva ku LC1 akabavubuka ke tugendamu okuva kalulu k'abavubuka teri akwata kalulu kafe eno training we batukyankalanyiza we gwakira nomination we batulemesa candidate waffe okunominatinga we gwakira okitegeera senga batulemesa campaigninga we gwakira senga tugenda ne tulonda ne bajja ku polling station okyankalanyanga gwaka teri kwata mu kalulu okitegeera ekintu ekyo tuwe tumala okkebalira tugenda kagoberera njogera kali akanene olwo kanene tumaze okuza nga tuba defeatinga kati we tutuuka kali nga baagala okkacyanga wano ku polling station gwakiraawo nga gwaka teri kwata mu kalulu okitegeera senga balangirira ebikyamu nga tulina result entuufu we gwakira teri uno musajja kutuzanyisa naye nkugambye ekintu ekiri special mweno protest vote nti ba democrats bonna babeera bulindaala wabula ne ba communist ate nabo babeera bulindaala naye omuntu asinga numbers then bano be bali reactinga oshegere ekintu ekyo ba democrats kati balinze protest vote era bali steady ekiddirira okwenganga okujja okutaasa ba democrats bannaabwe okitegeera ba democrats bannaabwe wabula senga kibeeranga mu Niger